Bwe batyo abagoba b'ebidduka bwe basalinkiriza empompogoma z'ebinnya ezefu z'oluguudo oluva ebusega okudda Natete, Kinnya na Mpindi n'ekibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala. Embeera oluguudo luno gye lulimu ekulowoozesa nti ekibuga Kampala tekirina bakulembeze, kyokka nga kirina abakulembeze bangi ddala era basasula omusaala omusava okuli baminisita babiri, ababaka ba Paalamenti 10 balambirira, nga kuno kwogatta ne Loodi Mmeeya Ssaalongo Erias Lukwago n'olukiiko lwa KCCA olukubirizibwa Sipiika Zahara Mairu Irika akulira entambuza y'emirimu Dorothy Kisaka, era bano bonna tebakoze kimala kuddaabiriza nguudo mbi eziri mu kibuga ky'eggwanga ekikulu. Buzibu bungi kubaka tokyalinawo okugulira, ne bw'ogamba nti nina kyendabye kampukuleeza ebbali odda mu Kinnya, bw'obuuka kati jamu akwata wano omuyitirivu n'ekiva wansi awo ku binnya byawo Natete ku pulayidi awo. Emmotoka yange DMC ate enguudo yo si DMC, tubakolere ki? Naffe mutuwa olukusa tubakwate lwa butaweereza bintu byaffe tubasaba. Ng'oggyeeko oluguudo luno okujjula empompogoma z'ebinnya, oluguudo lufunda kitenkanika era ba boda boda bo basalawo okuyita ab'ebigere gye balina okukozesa, ekiviiriddeko obubenje okweyongera ku luguudo luno. Era oyo n'omwana teyandifudde naye mberako yayita obuzibu kuba abasekansi baagogola emyala ebitaka ne bateeka mu kkubo. Mpuliraga mu kkubo ono agenda okujja atomera ettaka yatomera mwana naye mulemera n'agwa n'atomera omwana. Wano wendi bayita obusegaddome ku luguudo lw'e Natete, Kinnya na Mpindi n'ekibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala. Wabula ng'embeera oluguudo luno gye lulimu erowoozesa abalukozesa nti oboolyawo abakulembeza mu kibuga Kampala n'eggwanga lyonna baabeerabira. Kumanya ekkubo ffu ne bakyala baffe bano bade tukyalina maanyi, tutuukaka ng'emigongo gyakutusa edda, ebinnya byatukutula emigongo, olutuuka ewaka olubogiragira ti ate omugongo. Myaka n'emyaka enguudo tewali bulamu, ebiguudo biibyo ebinnya ne kikuba piki ayitulula piki songa mu piki eyo gye bwefaanana empanka zizo. Tubira mu binnya mu makubo agatafananika. Hajati Rehema Ssanyu Fugge, kansala we Busega, agamba nti kyannaku okulaba nti bannayuganda tebaganyuddwa mu misolo emingi gavumenti gy'ebapeeka buli kiseera, ng'abantu bangi batuuse n'okufiirwa obulamu bwabwe. Ffe nga bannayuganda abawa omusolo omungi nga na kati tuli mu kaweefube wakulaba ng'abantu bagaddewo n'amaduuka olw'emisolo emingi egibawinikwa, naye nga n'ebitono bino bye twandikoze enguudo okubeera ennungi okubeera nga nabo bakozesa enguudo ng'amakubo malungi bibadde biganye. Amazima tugiradde mu nnyamaanyi tulabe nga tunoonyereza ku nsonga ya ssente ezo ziri luddawa, kuba nga ssente zaayisibwa n'enguudo ziremeddwa okukola mu constituency zonna zonna ezisinga. Amyuka mmeeya w'eggombolola y'e Lubaga Hajati Fatuma Muguluma Nansubuga agamba nti enteekateeka z'okukola oluguudo luno ziwedde, ng'ekibadde kikutta obudde kibutadde. Era essaawa eno tuli mu kukwatagana ba enginiya okulaba ng'oluguudo olwo luddamu okukolebwa mu bwangu. Era ntwala omukisa guno okutegeeza abantu b'e Natete abakozesa oluguudo olwo nti ebbanga eritali lyewala bagenda bataataaganyamu okusobola okubeera ng'oluguudo olwo lugenda mu maaso n'okukolebwa. Ate ku luguudo lwa Sir Apollo Kaggwa nalwo embeera teyawukanako nnyo n'enguudo endala eziri mu mbeera embi mu kibuga. Wano wenyumidde ndi ku luguudo lwa Sir Apollo Kaggwa Road, Kinnya na Mpindi n'ekibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala. Omuntu alina okukozesa oluguudo luno okuyingira ekibuga ky'eggwanga ekikulu bw'aluyitako olwaleero asobola okwewuunya nti oluguudo luno teruli mu kibuga ky'eggwanga kikulu Kampala olw'empompogoma z'ebinnya ezifumbekedde mu luguudo luno. Muzeeyi w'oba otulaba otudduukire ku luguudo luno, oluguudo luno lubi lubi nnyo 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 kuba luyingiza omusolo mungi mu ggwanga, naye bennyini bekikwatako tebafuddeyo okukikwatagana na luguudo luno. Wano omwogezi wa KCCA Simon Peter Kasiate asabye abantu abawangalira mu bitundu awali enguudo embi okubeera abagumiikiriza, kubanga essaawa yonna zikolebwako. Enguudo ziri mu lotsi 5 nga zona enguudo twazijja mu division za Kampala 5 weewaawo ne tutandika emirimu gyaffe, tulina lot 1, lot 2, lot 3, lot 4 ne lot 5. Mu lotsi zonna bakontrakta twabafuna neera bangi bali ku ground bakora ku stages ez'enjawulo. Paul Bakabulindi, BBS Telefina, wano mu kibuga Kampala.